parliament akalondo lebyo busuzi nebisubizo bya government kata dagas to minister mbezo amasanyalaze Sidronia Sopolotio Kasai anyonyole mu lwatu banyini Campany ezisangibwa mu kibangirize kya bannamakolero ekapeeka ezifuna amasanyalaze kumpi ag'obwerere ettaka ery'obwerere n'okuzisonyiwa emisolo. Ministro Kasai asinzidde mu kakiiko kano wabadde annyonnyola ku bbeeyi y'amasanyalaze kwe kunnyonnyola nti Campany ezisangibwa mu bibangirize bya bannamakolero ebbeeyi kw'ezifunira amasanyalaze ensaamusaamu okusinziira ku kiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Mwombele nobuli uniti ya masanyalaze bajigulira kunusu chikumi mchinana mwibangirizi biba na makoliro. Omwendo kwa uniti guno guli wansi nyobu ogira agiranya no muendo ogwa uniti ya masanyalaze banansi gubasasula. Ombaka wakalungu West yero myoka wa Ssente wakachiko kano Joseph Sewungu Gonzaga bwatadda kazitoku minister ono. Anyonyole banyini Campany ezo, minister ategeezezza nti waliwo Campany ezikola tayiro, ezikuba obuwunga n'ezikola juisi, wabula aganye okwatula banyini Campany ezo, newankubadde nga akakiiko kamulemeddeko okuboogera. Minisita Kasai agambye nti ekitongole ekivunaanyizibwa ku basiga nsimbi kye kisobola okwogera bannyini Campany ezo ezisangibwa ekapeeka mu bitundu eby'ennamunkekeera so si baba minisitule y'amasannyalaze. Joseph Sewungu Gonzaga alagidde minisita ono okwatula olukalala lw'abannyini Campany zino eri akakiiko ako kamanyi abantu abafuna amasannyalaze g'eggwanga n'ettaka ery'obwerere nga mpawo abakuba ku mukono. Minisita omubeezi w'ekikula ky'abantu n'obuwangwa Peace Mutuuzo atongozza ekibanja ku mutimbagano minisitule eno kweneyita okulondoola ebifo abakozi mwe bakolera emirimu gyabwe n'embeera gye bayitamu ku mirimu nga mu nteekateeka eno kigendereddwamu gavumenti ya kuno okulongoosa embeera abakozi mwe bakolera. Omusasi waffe Julius Sebuliba kaatuwa ebisingawo. Amawulire katugatte katugayimirizemu katono tusooke tubeeko kitereeza wano tugenda kudda. Aba yafiridwa kali tukanyi Amerika yafiridwa yali muka president wensi yabwe yali muka president Ivanka Trump yali muka Donald Trump yasoka sajja banja abakyala baba tabala ne Trump na ye sebo toinza ganti yali atudde nsonga zino azimanyi nnyo ezoku kuita kwe ulu nda na hikari ama nyoko ugandi dinarivude mwe dianage na madale miaka jari jari kumuruwe nda nsambu mumu sambu Trumpu atena alioka aya ukana ni yali mchara we bera gano beisa no kukiru waka gata akamu bali omwami no mchara abe misono ngabama nyidua nyomu New York omo nebibuga mu Amerika emisono nga bajikola lutali runo era wakati mu misono nga business n'emirimu egifaanana ng'egyo Trump ne mukyala we gye bakola bazaaliramu abaana basatu kakati Donald Trump ku baana baina bana basatu Donald Jr. Ivanka ne Eric Trump abo be baana b'omukyala oyo eyafudde nkulaga Trump ye president eyali owa America kakati nga wetwogerera ebigambo bino olwaleero musajja watu ali mukubona abona nokuba nti yava kuba president wano ekyomulanganza kiba kimukwatiramu mwami salya jakumbulya kubanga bali bayawukana naye nga ya taba abamba muita semwandu ati kanti semwandu nendoza mulanga musajja si semwandu kakati omusajja oyo Trump olwalira akedde kuteeka bubaka ku mutimbagano akandi omukyalo ono Ivanka Trump yali mukyala musufu yali mukyala wakisa mukyala akulaakulanya ebirungi byonna ebigwanidde omukyala akati awo abebuzanga nti lwaki oba yamulekawo nga amumwanyi bino byonna nga byamuliko naye ebyamakabo ebityo mwana atugwatana bakigwamu gwoboseka naye ye Trump akitegeera wadde nga tayina kwogera byaliwo kakati omukyala ono asangiddwa enkya ya leero ng'ali ku madaala bambi ng'azirise era poliisi bw'ebuuziddwa egandi omukyala ono kateekeddwa okuba nga kabadde kabenje poliisi kandi kayinza okuba nga kabadde tebannakakasa bulungi naye waakiri ekikolwa kye bamusanzeemu ng'azirise ali ku madaala bateeberezebwa okuba nti alabika abadde oba asinzittuse kubanga okusinzittuka n'okugonoka byanjawulo
hizo kubaba dabu kidala na asinzi tukerimu na alibuka pu na agwa embu ya ganezita ndiko ukukunte zimuvamu kakati ata inzo kubanga agonose ilana kuka sigala kabenje polisi wete geze za muamerike kaa inzo kubanga agonose na agwa nga inawo uwa dobula la uwa demu aine mbeda itabade nunji na agonoka nafa choka umuchari ono webaya ukanane Trump kati Afudde bakungubaga abomu kwano abinganda za Trump familia ya Trump imogira kongo umuchari umusufu temu wala na teri mumpara na azabwe wange chitufu ne wangu wade bali baya ukanane Trump na ye yeye keba kebedimo erio kukuza abana bano Ivanka Eric Trump ne Donald era byebali mu ye yabiba sigamu ate bwe baya ukanane Trump umanyi wanonga mugendo kwa ukanera mugendi nyaba ukana wizo kwa ukana ngibizibu biba suseko nola katonda wangi chiche chituli uhuliro yagala na mutema kakati omchalo ono yawandika mchimu mu bitabo byawandika nakanti ate mwatu bwe baya ukanane Trump ate ne bafuka ba mukwano Trump oyo sebu msajja wangiri nga city hii mwuse ne bwebaya ukani ate mwatu nebadamu nebafuka ba mkwano choka bwebadamu kufuka wa mkwano ilaba akuma kumkwano ugu nga wachiri omucharono Ivanka nga asoboro kukuba ya kasimo muwiki omurundi gumu kini wakani kale singa bali baya ukanada oboli yao bandi badeba mkwano nyono kusinga wo kale kwega wadenga baya ukana baba deba uliziganya bantu abamu baya ukana ni mchala we ayucha ni waise uli gwale ngiranga ayita wakanti uyo uyo nsiyo ne mchawe neba no sinzira kumuchara ono baya ukana atine bungiro okubira bomukwano kakati familia ya Trump atetendereza omuchara ono okuza abana okutusiza dalandoza kudalanga bogena mu secondary ne Trump achogerako mu bitabo byabyawandika nakandi ye yasalanga oche banalia ye salanga oje banasomera bwe banagenda kusomero bwe banatambula chokera still omwana aba wa musajja ulile ekigambo mwana aba wa musajja era abana ba Trump babaliwa kale no omukyalo oyo mu ngeri ennyangu bwentu obwembi kubuulidde nti ensonga bwezi kyobezi badde omukyala yafudde Trump n'akungubaga nga mwana mfuta yogerwako kibi ate omusajja tanyumya bintu byaliwo nga baawukana ne mukyalo no omukyala bwe yandibadde naye olulusi ebigambo biyitawo kale no eyo yennaku eri mu America muka Trump okuba nti eyali yafudde naye nno gwe mulunya mpuliriza njagadde kukubikira bubikizi ekyo kibadde kirango kya muzayi Trump kubanga wano tukola ebyobufuzi ne tukola ebyamaka ne tukola ebyeddiini ne tukola ebya science tubadde ku muzayi Trump oyo kuba mukwano gwaffe nnyo mu programu eno tubadde tetuyinza kulekayo nsonga eyo kakati katugende Sri Lanka gwe mulunya mpuliriza Sri Lanka eno ekigambo kyetinze eyabadde prime minister kakati ye president Ranil Wickremesinghe olwaleero ye president n'okulayira alayidde amazima ga Katonda mugulu nja kukuuma constitution ya Sri Lanka nga simenyeemu yadde akawaayiro yadde akatonyeze aka full stop watu bwalayidde nkya ya leero kyokka alayidde wakati mu bantu okwemulugunya n'okusongoza emimwange mandwa olw'ensonga nti baali baagala kino ekiwayi ky'abano kigendere ddala naye munanga akusinga kubya gw'okutte akusinga akukubya gw'okutte gwe baabadde tebaagala afuuke ave gwe baabadde baagala ave ku bwa prime minister olwaleero kakati ye pulezidenti yabataddeko n'ekiyinja kya kafiyu newankubadde ng'era baagibuuse ne babaako engeri gye bajaganyamu ku lw'okulekulira kwa pulezidenti oli Gotabaya Rajapakasa oyo hano munange Rajapakasa ono yabuuse nabikubuuliddemu waneggulo nti Gotabaya yabuuse n'agenda n'ava we yagenze kakati we twogerera ali mu nsi ye Singapore era gye nakubuulidde nti tekikakasibwa oba ddala anaawangaalirayo okusinziira ku byafaayo ebiriwera ebigenda mu maaso naye bwe yatuuse eyo n'atuma parliament fakati sipiika wa parliament n'atyemula ekigambo nakati pulezidenti agambye
tiyali haba shubiza lwali luna kuruwa kusatu gotabaya onore ya ino kule kulira nukutu usakati okule kubaka bunobwaze kumumwagwa sipika baba dete bandafuna yu kabaruwa kabasomerwa nti president yaka wandi isenga ale kulira pasajja baka tebana kafuna akategeza nti president wakule kulira ubasi wakule kulira na ye wachiri bala bie kwa laira ne wankwa denga yomu kwa abo bibaba debagala bagende na ye chitufu chiri nti alayide ncha ya lero atenga alayiri demu constitution kubanga kumunya mpuliriza constitution ya Sri Lanka na yon nungi mungeri yayo abantu wakati mkwagala okugigoberera ne wankubadde nga baagadde bawakanye kyokka jjukira nakubuulira nti amagye gannyonnyola ne gandi kye gagenda okugoberera kye kyokka kwe kuba nti ebigenda mu maaso biri mu buwairo mu bunyiriri mu biwandiiko bya constitution ekitali ekyo tebagenda kukkiriza n'akamu n'akatono bwe kati okulaba nti ensi eno etambula nga tetambulidde mu constitution munnange okusinziira ku nteekateeka z'ensi eno Sri Lanka President singa agono kanafa President singa yesura mujulu mekalo bana aita tembo kuba kugwaddalu nagweddalu president owenseyi tugeze nebimutama nakandi kakati ndekuli de abera muchu oba abera mulai nyawu alindiride abera prime minister president munse yesiri ranka yemudumizi wa maji yakulira kibaita state era yakulira ne government choka obuyinzo obu babu gabana ko ne prime minister ngabwe bwetula bono Wickremesinghe bwe babadde era prime minister yayandi badde ngomu myuka fe gwetuita vice president ababa muita deputy yonabi ebimu ku myuka kakati president olokuba yagenze mu ngeri ya kiserebetu ngomu kutogwa menvu eyo je yasinzide mbadde nkutegeeza nti nasindika natuma speaker ayogere bigambo biri nti ye agenze nete yale angiride nti alikulide wabula alesa alonze Wickremesinghe asokale ave ku kifo kiri ekyo bwa prime minister adde wana akajjale mu wakiri enaku eziwera wosulo olumu olubala wakiri aberekawo nga acting akolanga taba president wadala akolanga president era kati onalaide singa president wabula akolenga president cheyandikoze byanjawulo acting president ne president oluusi birimu enjawulo kakati ono okusinzira ku parliament eyensi eya Sri Lanka Wickremesinghe agenda kubeera wennaku wakiri nga 30 kubanga olunaku olwenkya lugenda kubeera lwa mukaga parliament ya Sri Lanka egenda kutandika okukola ku nteekateeka ez'okulaba bwe balonda president omujja mutegedde akawaira ako president agenda kutandi ngono bwakolango butalekawo kye bayita vacuum banabudu kuleka ugapu awo tebayina president insite tambulirawo naye olunaku olwenkya parliament lwegenda okutandika mu butongole okuteekateeka okulaba bwe banaafuna president omujja ajja akajjale muzaamu guleze ensi eya Sri Lanka kakati oba abasiri Lanka baagadde oba tebasiimye kigenda mu maaso kiri mu constitution kubanga baalozezzaako bulijjo bigambo babadde babikwata mu ngeri ya munguba nga bali awo balowooza byamannyo wenu abasirikale baabalazeeko era emirambo gyaguddekaawo wakati mu kwekalakaasa n'abalala abali eyo mu 10 n'okusoba ne bagenda n'obubalangulo mu mutwe wakati mu kwekaajanga ng'amagye gayingiddewo kubanga ekyabadde kikolerwa amagye gagamba nti kyabadde mu constitution kakati olwaleero wakati nga president alayidde akolenga oba abantu baagala oba tebaagala kino kiri mu mateeka okusinziira bwe kirambikiddwa banakiwakanyiza eyo naye nga kiri mu mateeka ate olunaku lwenkya bwe nva mu birango ŋŋenda kukubuulira kubanga ndaba wano byolekedde ŋŋenda kukugamba nti parliament eri mu nsi ye Sri Lanka tulaba ensonga nga bwe ziri nti president alayidde nkutegeezezza nti president eyabadde
prime minister yalayidde olwaleero si nsonga oba abeekalakansi kye baagala oba tebakyagala yinaaba nsonga ya lulala naye alayidde kubanga nkubuulidde nti olunaku olw'enkya olw'omukaaga paliyamenti egenda kutandika okulaba bweronda pulezidenti omujja naye abasinze okubeera ku lukalala olugendo okubeerako abasookerwako kwabo abanaalondebwa ye musajja ono wikirimensi yagenda okuba omu kwabo abanaalondebwa wiiki ono olw'ensonga nti ekibiina ki United National Party kyekibiina ekifuga gavumenti oba ekifuga ensi ey'e Sri Lanka akikulira yabadde prime minister ono Renal we nkubuulira alayidde olwaleero kakati wakati mukunoonyaani addawo emikisa omusajja ono oluvannyuma lw'okutwala ekifo kati ekya acting ayina mingiko olw'ensonga nti ne mu parliament abasingamu obungi era nga bulijjo ebibiina ebibeera mu bukulembeze abasinga obungi batera kubeera baludde olwo.